Zaira Baby ne Sharon muwala wa Bobby Wine combination yeyo ndoza bagiyita ssente. Combination yeyo bagiyita ssente. Lwaki bagiyita ssente? Awo omwana abeera atandise okukola ssente ze eziyimiridde. Simanyi baani bavuddeyo ne idea eno ey'okukola kolabo eno eya muwala wa Bobby Wine ne Zaira Baby. Kubanga Zaira ye mu mazima ga Katonda bambeerewo amazima. Bamba buulira amazima agandi ku mutima. Oba nkyogera oba sikyogera. Zaira ali blessed. Okitegeera. Zaira ye ng'omuntu ali blessed. Alina akaunti ye etambulira ddala bulungi. Ekyo tewaliwo n'omu ayinza kubeera ng'akiwakana. Oba emirimu gy'agikola bubi oba tagikola bubi oba waliwo abakomplaininga mirimu gye oba waliwo atakomplaininga ng'awe byabaddeko ku TikTok nti bamuwa ssente nnyingi nnyo ate challenge azirwisaayo oluusi obulango tabukola byonna nga bibiri. Ekituufu kisigala kituufu nti Zaira Baby akaunti ye nnungi etambulira ddala bulungi. Kubanga ngenza okulaba bakana akalangu ke bali mu kubeera nga bakola akapaadi. Vidiyo gye yasoose okukola eri mu kakadde egenda yingira akakadde kamu. Gye yasoose okubeera ng'ateekayo. Actually badde mitwalo 9. Nazzaako awo ey'okulala eri mitwalo ebadde mitwalo 3. Kati n'endala gy'asembyeyo ey'okusatu naye almost egenda yingira akakadde. Kati obeera okyabanja kiggwe yamuwadde omulimu okubeera ng'akola. So far ng'otaddeko ne brand ya muwala wa Bobby Wine Sharon. Sharon nga ye brand kubanga oyogera kiringa ng'onogamba Coco Must Shine oli muwala wa Modi. Kuga eyebera brand. Kati omuntu yenna nawo oteekako muwala wa Bobby Wine. Ekyo kibeeramu kirala mukko. Ng'abamu bakaaba bukaabya okwekubisa akafaananyi ne Bobby Wine. Ate Bobby Wine yannima mention. Ate Bobby Wine teyampostinga. Kati ate gwe okubeera ng'oli muwala we. That means ono yabawadde business y'akalangu kano balina okubeera nga bagikozeemu ssente eziwererako ddala. Kubanga nabo nga bo abaana bakoze paati yaabwe ne bagiplayinga buddala bulungi nnyo. Paadi nange bansasule naye ate nze ni musajja kati n'amatiza ntya omuntu simanyi okugira kozesa paadi. Actually waliwo neyo blanda mistake gwe nagiraba nali mpuliriza omupiira ku radio. Wa radio ki? Abawuliriza omupiira mugimanyi. Kuli abapresenta abawuliriza omupiira abasajja balanga eddagala oba ddagala oba mpeke bw'eriwonya abakyala abali mu nsonga asimanyi akakuyamba kuba balanga ddagala oba ki. Waliwo kye balanga naye nga kyabakyala naye ndabira ddala nga basajja bali mu kubyogera tebawudumizibwangako nga bali mu nsonga biki boogera ku nsonga z'abakyala. Ebeera bulanda.